Boom, the final channel will introduce really this channel. This is the best channel. Yo man! Omutima gwe gukunda. Yo man, yane kude final channel gukunda. Omuzajja avudde eri manju. Mba bobo ina wenyini nyini. Ne mundu na kubisasi. Nenga beshe keza bobo ina ina na agudi. Yatuwe ni ngadama je. It is the final channel. Zanera was at SPV Graphics. Dr. Stella Nyanzi. Ah, tetuta nikide wa Dr. Stella Nyanzi. Si papa. Si papa avudeyo na akola ka video ngalumi abayaye. Ii. Si papa kulaze rwachi buliwo nabo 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 kachere buchi yabugoba. Mujagamba kasaja kogera wikale. Rwachi yagoba Serena Butter, rwachi yagoba nani brown sugar abalaze tuni jali na tuni yeyo sebo. Tuni yakolam, tuni yakolamu erine biruma abayaye. Tiyuni elineviru mawayaye ndo zanga wojiraba. Newe mkulu ono si papa ngachakole obutambibuno. Nga ye kulisa ndo oza obuvujabwe yako ze. Eka mocha. Ama hude gachi avayo. Ntino omusajono aino kubayi noru kwe wabala. Uruwagaro kulumi omuntu. Kunup. Deni emisango jisibibwe kupipo power oba Bobi Wine ngo omuntu. Mawuli le sima runji nyo. Ebye mundu mwabi ulide story najiba wade. Na yai na wano byayogera kamukuwe nzolaba nga neba kubiri okubiri neba kubiri okusatu neba kubiri okuna neba kubiri okutano nengangiza ko nzolaba omuzajja avudde eri manju mba bobo ina wenyini nyini ne mundu na kubisasi nenga beshekeza bobo ina ina na agudi atweni nga damage nze chenkoze nziruse obudusine murwange nentambula ningine avudde yo nga mulasiras mba bobo ina yo era nze mbadde mba muyimbi ne omusajja abadde mba bobo ina era nze nengamba Mbade muno no ne tubade muno blaka mmoto ka ninga blaka blaka msaje rede batu gamba dynamite gago ochitege tuvion wakubi amasese wakubi mubanga nzitegedde ndimbulwa kwa nyimiriddewo mbobobo ini wabera kati jona vaku nkubira ke simuna nga sipapa ankubide nangamba sipapa okola byo kuyimirira ano lwansonga wasibe bizinda lo byonojja noyogera ku Bobi Wine wavuma Bobi Wine kuti ebe nabe nabe badewo ngo gamba bana vuma Bobi Wine Bobi Wine yani Bobi Wine avuma president abira kuna avuma president we gwanga ku TV ngata ino buyinza so no mugo bamugwanga liye oshegera aso no kulagira luna kulumuna kanti oyo kino ekiba kiba kiba ne ngata sobola ne kati Bobi Wine mbuza Bobi Wine yani we nabano nyizo bululu wa one mbate ka musinde za nkwano nyizo bululu wa obachadon tebaina chebampa dodi no kuneba za tebane baza rachi tebamvumanga rachi sazino bamvuma nzine Bobi Wine oyo nzine okogera ku Bobi Wine oyo we nalaba president we nagana nenda president namula nsonga ndala nyo natuma baye bino ndiko kumvuma Bobi Wine asirika nengeza ko mukubire simu sabo nga ngamba mfune chi appointment nenga no gayo no atani situma abantu bo kumvuma Yanga bafuna appointment nga ono gayagala kumanyirona bayebe bavuma tanga ba appointment eyo ndoza ya sipapa wasipapanga tuvudeyo Dr. Stella Nyanzi agambye azemu okuwagira people power jukira Dr. Stella Nyanzi ono yavayo na agamba yewa FDC irate yewandisa munupu nibabera no lutalo lunene nnyo agamba gwe people power bichibichi ne malende nenga obuzivuvudde ku kifo kya kubera omane mu piwo e Kampala Na uru nako radio, Bobi Wine yavuddeyo na nyonyola kubyensoma ye n'ebizibu byonna bye yayitamu. Dr. Stella Nyanzi n'addamu nako ekifaananyi n'agamba, kati ategedde akalulu ke ka Bobi Wine. Simanyi oba eno political stunt, oba ki, simanyi. Na ekyo kye yagambye mbu kati yategedde nti Bobi Wine ye leader asobola okubeera accountable. Ndi bw'omubuuza ekintu, akikuddamu. Era Dr. Stella Nyanzi yavuddeyo nnyo n'agamba, basajja mivule ategeera obulumi bwayitamu ng'avumibwa. Naye ate, Weba kuvuma mu struggle ate no salawo no gende eri omulabe atawo naye abata kutegeerera ddala tyebizibu byonna basajja mivule bye bayiseemu wakati we ne rumbuye ne penge penge bisobola okuba ddala biruma era kiruma nti Bobi Wine asirika busirisi ng'abaana be oba abawagizi be bavuddeyo okulumba omuntu yenna ku social media mujjukira nti bano si be bakasooka okulumbibwa buli woyogera ekintu nga kigezaako okubuuza Bobi Wine Obo kumugamba tunyonyole kuchino. Chikubelela chizibu nyo. Abaso kugwa muntabweyo yalizali kusoka kubuza credentials. Eza Bobi Wine. Chendo woza antikali katego. Okutuka kuchalere chama bilizi. Nga zali ya ino kata andika. Ngera kaza nyowe kabela. Zali ya buza credentials. Nebamu wezize. Nebamu walevoye na asirika. Niawe yadako. Ani yadako yali marema bilizi. Na atandika na ye. Nene bamu wa. Wadeye marema bilizi. Achale medeko agambe. Yivye bilina kugwera mu koti. Yeri no kusalawo.
na ye nkujukiza anti malema bilizi tawangulanga yo musango gonagwe manyi ni yinga ati ye musajja eyaka menya record munsi okuleta obujulizi waliwo nakulo ya leta katipa obaka kanta akajudde empapulanga olwalopi omukulu president Museveni malema bilizi tomanya ayinzo funo musango gwe ogusoka yokuma ngawobera ongo limuyimbi osobola kuba hiti nga hiti ayinzo jikubira ku Bobi Wine yo kusinzira katambika jjo kala gira dalanti malema bilizi lane kusawa eno achali underdog tasobola kuwangula musango ogwo naye tomanya nagambye guno musango gwa byabufuzi so anything can happen kati malema bilizi nga tumuvuddeko katwe yongereyo omukulu Eddie Kenzo unako olwalero afunye omukisa afunye omukisa ogwo kubera ambassador wa Uganda Wildlife Eddie Kenzo dirweyo bajimuwadde tetumanyo wadirwe jira kaka sente wabachi naye mujukira we yakolanga zilive zili yasabanga nnyo nagamba yeye abali ambassador wa Wildlife ye Kenya atenga wanasobola okubera oba it is a goodwill ambassador nga tekiriko sente naye nga Eddie Kenzo naye olunaku olwalero agudde mu bintu jukira omukulu ono Kiwanda eyakaba kawe mabeganga bamugambye avemu mu kuvuganya ku WMP yasoka nga dirwa aziwa bakazi basoka ne baji wako Fabiola oladako zali ne bagamba yii naye Kiwanda nga bawadiru bakoze ki ngacho bali nache batugamba awabakazi babe kiki nwaberawo okubuza kunji nyo ku credentials zaabwe ezibafula ba ambassador ba Wildlife mu Uganda kati ndondowoza Eddie Kenzo credentials azirina simanyi gwe kiki olowoza Eddie Kenzo nga basobola okutunda music wa Uganda munsi yonna anasobola okutunda Wildlife munsi yonna ngera waliyo amanyi abantu bazenga babera kuba ambassador banji simanyi tamwe ebera ya banga china enzi jukira kansime yaliko Salvador yaliko Irene Ntale yaliko ne yenga results tetuna ziraba katusubire nti Eddie Kenzo kumulundi guno ajja kuyamba Uganda Wildlife okubera nga expanding all over the world is a story ndowoze ziriwo okujja kongo linacho mbuza onako olwalero ndowoza tugenda kutambulira awo kankweka video kano Kaboom, the final channel will introduce really this channel. This is the best channel. Yo man! Omutima gwe gukunda. Yo man, ya neku de final channel gukunda. Mubere yonga gukunda. Yo man, mwana mama munga mamu cha mwena mwena valia. Yogi ya valia brody mwana mama. Tuwabuza kunchi wali wona wona. Mula bilo mwezi nendu watata wabana. Ne muganda wangi wali wo chane ye tabo the final channel mwana mtu kole le bintu ya mani yo. The best channel we love you so much people. And gela so it's really being nominated for the first. Chigela. Chigela ku YouTube. Subscribe, like, positive, comment, bilichemu. Yena yena mwano ino chikolanti. Gumana mama. Bobo ya galo kwe yongira koko yesa the final channel. Egena kutu sisa message yo unaona wajikoze chuu nchwa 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 mzee temanyimu to temanyimu kuru temanyimu kade temanyimu wavu temanyimu nene temanyimu tono yeah. The final channel yuka chana egena kutu sisa waka unawo wagala mwana mama yeah nchwa the final channel mwana you do things in your way ne mwana the final channel mtu tuwala far away olawa tulibula ya netu watekira wachariba we like everything you do the final channel and really appreciate for everything you do we love you so much yeah, guys mwana make sure that you really link up in Mubagamba wachari US, Dubai, Abu Dhabi bye wachitekira bali US ya bali uwa bali Dubai ya bali uwa everyone bye. Kachalai na ina mwana tumungatira mwana tumuteka kude final channel netu kubile chindunga chachi yeah. Chamanyu we love you so much people to the X6 Ghana Pan featuring up don't you marry yonga wili jomu wana we enjoying oh enough gwewe nae naka video ngo yagalo kansi ndikira ogenda wali kuda final channel Facebook waliwe yambuzi za ulachi buli sawo endinga woto nedda sindi buli kente kayo buli muntu akalaba buli muntu asobolofuna interest ye mu video yenja ulo so mbanja gala mulagirire engeri ja inzo kumpeleza muka video ke ku video zo naja arabye sindi buli kente kayo buli muntu akalaba so buli muntu alina cha anonya katika ndagirire ogenda ku Facebook the final channel is spelled da ekigambo final ne channel biri mu luzungu 256 nogena nononya kwa about wova kwa about wao kulike namba ya Airtel oba waridi bimbuzabuza ekimu kyagula kinne naye nga nze najigula waridi kati ya Airtel 0705-8807 ebili zije wali ku Facebook sijja zikuwera wano mbanja galo tekemu effort egenda ku Facebook
olikinge yo commentinge ojeko ne nambe yo ompereze ka video ko kukaka sandika video ka stoka sinika ankali mudachike mu obaye mu kitundu ngatemuli mu music ye na mu background mbani noka kubano ku final channel ndo zamula bya tugenze mu nseze njawulo tuliye Hong Kong tuliye UK tuliye Canada tuliye Sweden tuliye Tanzania tuliye South Sudan abantu banji tuline Uganda abantu banji nyo baze nga bamperezo kuva mu nseze njawulo ndi musanyufu nyo era mwena nemba tumirako mwena mwena wemuli. It is the final channel zani alongside SPV Graphics mpopi niyo zinyo kustore zino na gamba zibera 3-in-1 over 2-in-1 okusobola okulaba nga tuweza edachikezo ezetagiso kufuna award ziramo kujukiza ntino ka video kalabe paka ikana gwayo dachika 10 teziba nyingi nyo na ye kale era ziba nyingi nyo kubada tera gwe mkozesa na ye mba sababu sabi munyambe sobola okufuna award yeyo nga mumaze yeyo bu video. It is the final channel zani alongside SPV Graphics. I'm out.